Nze mbirongi nga mwaba abayitibwa okuba abenjawulo ate abaliteekawo ebintu ebiritwala emijiji egijja mu maaso nga giyina okununulibwa so okusibibwa. Kati bw'oyogera ogambye association ne federation ebigambo ebyo byonna oluusi ekimu kiri politika ekirala kiri social kisinzira kikyoyagala naye nga nze ndi kukya mwoyo awatali mwoyo byonna tebirina tebiyinza kukola. Atuli mu kuzimba myoyo gy'abantu naawe bwe twesibira mu boxi ezo ate tubaako ebintu mu mwoyo bye tuggala ngaffe abantu era bino bye mulaba federation biki biki temubibeeramu. Muleke tujye tuzimbe emyoyo gyaffe egy'obuwangwa twettanire mu kuzimba ebintu byaffe bajjajja bye baatuwa tubijyemu emirembe kuba obugagga bwaffe buli eyo tebuli mu balya mmere. Teri ankosaini nga ndi musajja wa mwoyo okitegeera okulabirirwa kwange n'okubeerawo kwange kuva mu kutegeera ekyo Mukama kye yampa ne nkikozesa mu bwensimbu. Tekiva mu kutegeera sisitimu eziteereddwawo abantu okuleeta okukontana okugyawo okuteekawo obutakolagana oba obutali bwenkanya n'owulira abantu nga saba bina bakola ki. Nze siyinza kutwala mugamba muvubuka yettanira kintu nga tekimuwa mirembe okitegeera. Abavubuka babonaabona nnyo sembe enjiri gye tulina obbawa erina okuba ng'esumulula ebagattako ereeta emirembe ate bawa ne visioni okutegeera be balina okukolera oggwanga mu future kuba be balina ozimba eggwanga. Naye nga tukubiriza buli omu tetulina gwe tuwakanya gy'ayagala kukola ki kugwa weezuulire mu nsonda yo gy'okoze ki gye weezuulidde. Naye nga ekikulu bwe tuba twogedde nti federation oba association wali owuliddeyo ya hip hop e Uganda kaakari bw'oba towulirangayo ya hip hop ng'ate naffe ba hip hop aba legend mwetuli mu ggwanga tebatuyita okitegeera kitegeera bo bennyini tebategeera kiri mu ggwanga ffe tuzimbye bambalanga ffe bwogera mu vidiyo zaabwe bangala vidiyo ziringa hip hop engatto sini okitegeera naye ate bwe kituuka kukutambuza omulamwa tebasobola na kulowooza naviyo gyali baba gyali ono gyali batuyite okitegeera. Acho si nsonga yange kulungamizibwa kwabwe si nsonga yange bumanye kikyomanyi omuntu gyamanye nkuba gyetonya kati osanga ewabwe ekyatonya naye ng'ebyo bintu biba bya kito nnyo bingi nnyo ebitakoleddwa mu butuufu ng'abantu baagala oteekawo ebintu bino olw'obutamanya. Ate omuntu akkiriza nti tamanyi n'atayagala kuyigirizibwa era tasobola kubanga asitula ekintu ekinaakyusa eggwanga. Tunoonya bintu bikyusa ggwanga so si bintu biriwo buki bubeezi. Kati yonna ali ku mulamwa ogwa transformation nga guli directed mu arts mu creative living kikulu nnyo n'oba ng'omwoyo gwe gye guvudde waliyo amazima mu ki mu go osobole okuba nti omuwato gw'oweweddwa gukozesebwa mu bwensimbu ate gusitudde sigwe wekka naye buli akoze eki buli akwetoolodde ate leadership eno ya bwa Katonda kyekirala owulidde tuddaano ne tudda mu by'omubiri ate ono akulembedde ate oli otutegeera naye at the end of the day bw'oba oli muyite nga weewaddeyo kuba omuweerezi teri kijja kuggalira ki kuggalira nzigi. Nze mmaze mu culture yange emyaka abiri nakaserebureeting emyaka abiri leero ndi wano ku club award bampaddeyo life achievement ki award. Omwoyo kagutambule n'okutegeera okwo nti bwe tukolerera ebintu byaffe bye twagala mu bwensimbu era tutuuka buli omu aleme kuba bukubipanya ng'ayita mu association oba federation kati nze nkomye awo basale kupanya balambulukuko ekintu tukikube mu byalo ku kyalo okitegeera abaana abakirimu bakyettanire ne bajjajja ababitandikawo bakole ki babeeremu owaaye nabo baluŋŋamizibwe tuzuule nti Mukama yabawadde okuyitibwa okwo batuukirize kuba ekya Mukama teri akiteeka mu lunwe kyo kiba kirina okuyitaho kati tulindiridde ebyo Mukama bye yateekateeka okuyitirawo mu bo ate bikwate ku balala ffe teruliwo kontana obubaka busigala bumu wezuule ng'omuntu oba oli mu federation oba oli ludda wa kwezuula teki kyekikulu bwe bubaka yeezudde tomuyisaawo nga talaba.